Nkwe yanziza nnyo munywanyi wange gwo mulunji achakiriza tutambule fenna mu buddo obufaanana nga buno obwawaka nga tukutunuliza ezimu ku nsonga semasonga eze zibadde gy'otabadde wakati mu kubanga lwakiri twagala okugabanako naawe waaka owesimba waaka owannamaddala oyo ayina okubanga akuyamba mukwano gwange okutangala n'okutegeera edduniya kale nno mu kiseera kino tukkiriziganye njala kutwalako wali wali munda mu ggwanga erya Lebanoni ekitwala mu Lebanoni mu kaseera kano kusisinkana basajja ba Hezbullah abavuddeyo bakuba akalakya n'okuduula baduula bagamba wallahi tukikubye lwaki basobodde abasajja bakulu okubanga bakuba ttanka y'omusajja Omuyisirayiri era bagambye nti ekyo tukikoze in support of Gazan militants nti mu kwagala okubanga tuwa vibe eri bannaffe ba Hamas bingi bye tugenda okubanga tukola nga ne mu byo mwe muli n'ekyo kye mulabye okubulabye tanka y'eggwanga lya Israeli gye tukubyenga n'obudde buno kati eri mu kubumbojja okitegedde mukwano gwange oyigo bayita Omuhizibullah tebinnaggwa gw'abadde alowooza nti mukwano gwange baanyenyezanyenyezaamuko ku kintu byawedde abasajja bakulaga nti bino tebinnaggwa naye ng'ogamba otya ggwe mukwano gwange omulungi atambula ne KSO akadde kakyali kawaaka nakuza mwezi 26 twakkaanyiza tugende tubere fenna wali mukwano gwange mu lutabalo olutabalo lwa waka muliro gwa waka side wa wali ku Bat Valley Theater abange mujje tulabe ensonga zino tugenda zibalambulule zikwata mu kitundu ekyo kya Middle East mujje tubalambulule Ukraine ne kiki eri olunaku olwaleero na plan ki ezigenda okubanga ziddako mujje tubalage mukwano gwange amawanga agenjawulo engeri gye gayinamu ebibalo ebyo byeyawulidde bana abasajja ba Iran nagamye nti owulira bawulire waliwo ebyame kusifu biwetaago kunega tako osobole okubanga mukwano gwange ojja oberenga bwotu nabyo obimanyira ddala bulungi bwe kiba kyekyongo obuddukiriza okubumpa nange njja kusaba ogumire essaawa 5 nambirira waka ku waka nani stop nga tuzikuba tuziteeke wali ku bbali mwe mulimanya mukwano gwange kye mulimpa kale omutwalo ogwo tugutegeke n'ababeda abasinga ku mutwalo nabo njja kusiima nnyo ekyo kiba nabiira baze nakyo kati nno katulumbe mpola mpola mukwano gwange twetegereza ensonga zonna nga bwe zogedde okubanga zifaananako olwaleero tugenzeko mba Hezbollah eyo Hezbollah olunaku olwokutaano ekedde kubanga bwetyo tumulisaako obuwanguzi bwetuuseeko nkiddamu nti Hezbollah ekedde kubanga bwetyo mukwano gwange etumatiza esobodde okubanga etuwa ku buwanguzi obwannamaddala bwesobodde okubanga ekuba ttanka y'abasajja b'eggwanga erya Israeli abasajja bakulu bano bagamba bwe tuba baakuwagira bannaffe abahamasi tujja bawagira mu mbeera yonna ebazaamu essuubi bwe kiba kyetaagisa kutta abasirikale ba Israeli tugenda kutta abawera bwe kinaaba kyetaagisa kuba byakulwanyisa bye tujja kubanga tubigunda gamba ng'eyo ttanka gye tumaliriza y'okubanga tutya ku bbali abasajja bano njagala nkutegeeze abamanyiddwa nga aba Hezbollah bavuddeyo ne balangirira ng'ebasobodde okubanga bakuba ttanka endala mu eno operation gye bakoze mu bitundu byennyini eby'eggwanga lya Israeli bano abasajja batunnyonnyodde basobodde okwidentifyinga target eno ne batuuka okugidistroyinga nga kika kya Marukava ezo Marukava ttanka simpya eri bannaffe bano aba Hezbollah nakugamba nti mu mwaka 2006 bakuba ezaawalirako ddala zaali ttanka kabi kabi ng'ensezi tenda era nga buli omu waali yayogera ku Marukava ttanka ne bagamba ttanka ya mulembe kumpi eyagala kuvuganya ne Abrams ey'Abamerika naye omuyaayo oyo yajjawo ekyokulwanyisa mu 2006 n'agibalula bw'abalula esooka yakubiri yakusatu yamunaana yakumi n'asatu abayudaaya bagamba musooke mudde emabega musooke muve mu lutalo tumale okwetegereza omuyaayi kikyalese kye kyagala okubanga kitumalawo kati nno bano bagambye nti we managed kwegamba to neutralize the target by firing a surgical strike missile against the regime's Branite garrison waliwo garrison eye Branite eyo nno nga yebaddeko ne kitanka ekyo ekyogerwako abasajja kibasobodde okubanga bajjawo bubi nnyo Al-Mayadeen network gano mawulire okuvako mu ggwanga erya Lebanon abagavuddeyo nago ne gatuuka okubanga lwakiri gakikoonamu wakati mu kubanga gakakasa obulumbaganyi buno obukolera
dua Hezbullah bwesobodde okubanga ekubira mu tanka eyabasajja bano kugambye mukwano gwange abigwa eyabannaffe abigwanga lya Israeli bano bagambye we have struck the occupying tens harmony military outpost katundu ake harmony waliwo military outpost nebo bagambye nti bajukubye nti waliwo Israeli infantry force ebadde kunganidde ku kisozi ekye karantina nayo bajukubye kisozi ekye karantina kirinanye kifo kye bayita Hadabu Yaroni kati okulira na Hadabu Yaroni wali ensozi eze karantina na wabasajja batugamye nti ejeri eggwanga lya Israeli libadde likunganidde awo ssebo mu kuteekateeka ennumba zaabwe ez'enjawulo naye nti nawo basobodde okubanga bakuba abasajja bakulu bano bagamba nti ejjal alam bagambi kugamba ajjal alamu sayiti eyo nayo bagirumbye eyo mu kugirumba bakosezza guided mezauze okulumba ekitundu kye ejjal alam nakyo okulaga abasajja bayudaya tebinnagwa zino direct hits wa achieved tusobodde okubanga tufunidde dache eche tulumbye nti tulubiridde okubanga tukuba tukikubidde ddala omusajja mu Hezbollah yabitugamba takomye kwe cho bata jetinze group of Israeli occupation forces mu kitundu kye bayita Shutula ashutula ekintu bakirumbye with direct targets achieved eranga ne kitulubiridde okubanga tugunda tukifunye abasajja ba Hezbollah bagamba we have performed operations in support of our steadfast Palestinian people nti bwe kibanga bannaffe abalwanyi abe Gaza olwaliro bakyagezaako okubanga bulwanirira ettaka lyabwe era nga bagezaako okwagala okweyambulako natoluka okubirwa abasajja abaisirayiri tuba tetuyina kusinika businisi binnyo nakuwanika mu buwanisi kwegamba obaolyawo ntwe zaffe ne tukanula ebiso nga bwe tutendereza tulinda kusoma mawulire nakulinda kulaba Kalule TV egamba ki akulinda kugalaba kuke SO bagamba kinedda ffe tuyina okubeera part of eyo sikwadi erina okubanga ezoganya abalabba yaabo abantu kukubanga mukwano gwange bafuula baganda baffe bakagoma kalubendera be basajja bakulu abawulidde mukwano gwange kati aba Hezbollah abatunnyonnyola kye basobodde okubanga bwe bakyonno bakolawo otalo njala nkutegeze mukwano gwange lukyatambulira ddala ajjukira yatandikanga operation al-Aqsa Storm ebikokota ba Hamas bye bakola naye nga nabo bagamba naffe ebyo tubikoze in response to decades long campaign of bloodletting and devastation against Palestinians bannange nga tukubyeddwa nga tuvumiddwa nga tujolongeddwa abasajja abayudaaya ne batuuka tukola ku buli kyambyone kyonna naye nga ensi tevaayo kubanga bweti etulwanako ensi tevaayo kubanga evumirira ebikolobero byonna mubadde mwagala tukole ki the best naffe kye tuba tusobola okubanga tukola ekibadde mu busobozi bwaffe kubadde kwerwanako nga tutondawo operation al-Aqsa Storm yeyo ndo mukwano gwange gwa tugoberera jowulira kale no embeera bwetu bwefaanana omwezi ogwa November guno gwabadde gutandika sekutale jeno wa Hezbollah ono bamwita Said Hassan Nasrallah yavayo na gamba all options are on the table against Israel tetuli betegufu kuddakiika eno kuyinga utalo na bayisirayiri naye twagala obategeeza nti buli kyonna kye twetaaga okubanga tubakola kutukirina ne bwe kinaaba kitegeeza kujja obuyisi tujja bikola so batwegendereze tetwandyagadde kulwanagana nabo era si ekirubirwa kyaffe obudde buno naye senga obudde bunaagenderera abasajja ne bongera okubanga bwe batyo batunyigiriza nnyo munnanga abasajja bwe tujja kubanga tujjayo embi oba kati zeze ezoogerwako ze bajjeyo Mukama Katonda yasinga okumanya naye nga nkweyanziza okubanga okyagoberedde olutimbe olwa KSO.